okusomesa olulimi olugirimani kubanga tukimanyita abaana abamu muno mu Uganda tebalina busobozi busobola bongerayo ku university ate nga ebugirimaani omwana wabanga asobola okwogera olulimi obulungi asobola okufuna omukisa ogugenda n'asomerayo ku bwereere ate wamala okusomerayo era abasobola n'okufunayo omulimu kasita banga olugirimaani alutegeera bulungi n'ekirala kati tuli mu nsi eri competitive so tukkiriza nti omwana waffe waba asobola okwogera obulungi olugerman e Uganda webigaana abasobola okugenda ne Germany n'empya eno abagirimaani baatusookayo dda okugeza omwana owange akoze ekigoma kye tuyita kijazz mu miti n'azannya lwaki tukimutekamu ffe tukifuuza ne tugamba nti project work kyekimu ku kawe kabonero ke tulina okulaba mu eno new curriculum nti omwana bw'anaakola engoma ng'asoma bw'anaamala okusoma ekisookera ddala luwa omukisa omuyizi okufuuka international kitwaliisa okuba nti ajja buli wantu abantu bangi basoma ebintu ebyenjawulo ne bamaliza nga tebabikoze tuweerera ate ebiseera ebisinga bazadde baffe batebalina ssente okusomesa ffe abaana abaabwe okumalako kati abajama nebabayambako okutusomesa tusobola omumalako okusoma kw'olulimi olugerman kuba lulungi kyetaagisa buli omu okubanga ongojeko ennimi z'amanyi ayigeyo ennimi endala ez'ebweru yesi bwe luli nalo lulungi naye omwana kisinzira kyabaalonzeewo kyalaba ekigenda mutwala mu maaso kati mu kutulwanyisa okwo abamu muffe tuwandukamu era abantu abamu tebajja kunneeyungako twali tusoma bangi naye olw'ebintu ebwe biti ng'okutusoomooza okuva eri abazadde ne community zetubeeramu abamu baalemesebwa okutufuna okusoomoozebwa kungi okuva abantu abalala batalukola for example abo abakola olufalansa abakola olulimi ng'oluganda batuleetera obutavu bela confident nsaba okukuutira abazadde abasomesa obaoliawo ne ba stakeholders bonna abampuliriza nti bwe tutumbula ennimi engwira oba ennimi endala zino ng'olugirimaani tekitegeeza nti nno tudibya oluganda oba ennimi endala ezaffe ez'obuzaaliranwa wabula tuba tugattako akataffaali mu kukula kwaffe okw'omwoyo mu kukula kwaffe okw'omubirowoozo